Ministry ya byobulamu yafulumiza alipota ku ntandikwa ya sabbiiti eno eraganga abavubuka wakati w'emyaka 14 n'25 we basinga okukwatibwa akawuka ka mukenenya. Mu kulondoola ensonga eno, tutuukiridde ekitongole ky'obwannakyewa ekivunaanyizibwa ku bavubuka ekya Nagru Teenage Center. Okusinziira ku Dennis Bukenya, ng'ono munoonyereza ku nsonga z'abavubuka mu kitongole kino. Abavubuka bangi ensangi zino bettanidde nnyo emikutu gya intaneti kwe bakoppa ebintu eby'enjawulo mu nsonga z'okwegadanga. Ekibaviirako okubigezesa nga tebeekuumye nga muno mwe muva akawuka akaleeta mukenenya. Abavubuka balina nnyo obubaka naddala obukwatagana ku by'okwegatta, naye ng'ebintu ebisinga bye balaba bye bakoppa ebimu bya bulimba. Ye bw'akiraba oluusi n'ayagala afuuke ekyo, oluusi bw'akiraba abantu abamu kye babeera bakungiriza, omuntu alina kubeera bw'ati n'olaba ng'akoze eki ng'akikopye. Bwe wabeerawo abantu ababikola abaseegu babiteekako ku mutimbagano, era omuvubuka bw'akola ki naye n'akiraba n'akola ki n'akikoppa. Ate olw'okuba balowooza nti it is what is trending nga nabo bakola ki bakikoppa. Bukenya ayongeddeko nti abaana basangibwa n'akawuka kano beebo abataliiko mwasirizi, ekibaviirako okutunda emibiri gyabwe nga beegatta n'abantu ab'enjawulo, olwo ne bakwatibwa akawuka ka siriimu. Abavubuka abasinga baamulekwa, abasinga tebakulidde mu what we call a home, tebalinaako muntu gwe beebuuzaako, oboolyawo bayinza okuba balina ebibuuzo bingi newe batafuna kuddibwamu, bo beefunira answers gye baagadde. Okusomesa abavubuka ku kirwadde kya mukenenya y'emu ku ngeri y'okugenda mu maaso n'okulwanisa obulwadde buno mu bantu. Ng'okunoonyereza okwakafuluma kwatiisizza abazadde bangi kwalaze ng'abaana abali wakati w'emyaka 14-24 ab'obuwala be beegatta mu kwegadanga okwampankuwe. Era nga mu kino abaana abawerera ddala 5-7 be bafuna siriimu buli wiiki. We twogeddeko n'abantu ba bulijjo ku nsonga ya mukenenya okuba omungi mu baana abato, abalala bategeezezza nti n'abazadde tebatuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe okubuulirira abaana ku bintu ebikwata ku kwegadanga, ekibaleetera okutaayaaya nga tewali akuba ku mukono. Abazadde tebafa ku baana, abaana abononekako nga bakyali bato. Kati gwe buli w'oleeta kondomu mbu ziyamba abantu era oba okulaakulanya bwenzi, naye senga obwenzi buvaawo siriimu yandikendedde. Abafe abavubuka balina ekizibu, beegomba nnyo ate abamu tebaagala kukola. Tugenze okwetegereza nga abavubuka ebisinga okubaleetera siriimu baagala nnyo okulya obulamu okwesanyusa. Agenzeku mu kiraabu ezo eyo gye basanga emyenge bwe baala okuginywa ne gibatuuka ku muwongo ebiddirira byebyo. Okusinziira ku kitongole ky'amawanga amagatte ekivunaanyizibwa ku byobulamu UNAIDS, abantu abali mu bukadde 7-8 be baakakwatibwa ekirwadde kino, ng'ate obukadde 3-5 be baakafa endwadde ezeekuusa ku siriimu. Ekirwadde kya siriimu bye bimu ku birwadde ebikyasinze okutawaanya Bannayuganda ensangi zino, wabula nga kisobola okwewalibwa mu mitendera mingi okugeza nga okwekebeza, okumanya bw'oyimiridde ku kirwadde kino, okwewala ebikolwa eby'obukaba n'okusingira ddala okukozesa obupiira bukakuuma bulamu. Kulwa Kingdom TV, Madrin Nabukeera, amalindirire. This is Kingdom TV.